December, but she has been the best goal attacker. She created so many chances for her partner Speciosa, Bernard Wanyama and Joseph Foyet to be able to pick up that award. The rugby league starts this weekend of the six bouts that he fought in. He's also a fan favorite. At the finals, he managed to pick up the revenge against Chibira. Award yeno etegeza chama njendi kuba byayimu kubigendo byange kati mbata ndikola wa maso jendaga. Nenkwatibwa nenaku kuba opponent bange kuba katwenta ndisofuna bino simanyo bamugenda yita wa kumfesinga kuba bo walai inda kongera kubera solid ate mumanyize kastamba nga ndifi muchimanye chokola tukola bisinga kuba guno omwaka mbasaside mguno omwaka simanyiwe mugenda yita kubanga omwaka tukutandise na award yeah. Disciplines musanvu basobola okubanga abajja ne bakime birabo byabwe atwetaaga basobola okubanga numbers yeyongera tugende ku 10 tugende ku 15 tulina over 2005 mu 2 so tuba basanyufu nyo tunatandika okubanga tugenda maso n'okubanga tubigaba bidya biri mwesa twagala kuba banjawulo twagala kwongera mu ebintu by'enjawulo twagala envelopes zobola okubanga ziyongera okubanga zigejja twagala disciplines zobola okubanga zigenda maso n'okubanga zigejja and then tulina kye tugezaako okubanga kye tutegeka tetugeza kwalo kye tutegeka nti tunaagumalirako ate kigenda kuba kyanjawulo wali kitegenda maso n'okubanga tukola so tusaba mukama asobola okubanga tubererawo ng'omubezi and of course niba sponsors okubanga beeyongera okujja on board tutabenga enteekateeka zaffe zisobola okubanga zituka gitwagala zisobola okubanga zigenda kino kitegeeza kinene nnyo gye ndi ali ndi musanyufu nnyo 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 okuwangula awaadi eno naye neeyanza nnyo buli eyannonze kino kimpadde nnyo ate okukola ennyo nnyo nnyo endati n'omwezi ogujja era nkomawo wano eno Yeah.